Tubaniriza ku Highfield Think Tank TV Kasoma Farouk of Uganda. Programu ya leero ewagiddwa Oli Steve Computer Repair and Maintenance au Ekasubi. Nkugamba mumwagire. Ono ataganjula computer ate n'agizaawo n'olowooza ye yagikola. Osobola mukubirako ku 0757 858959. 0757 858959. Olunaku lwaleero tugenda kulaba biki ebiraga nti business yo ekuze. Abantu bangi buli mwaka batandika businesses ez'enjawulo, naye tulina okulaba olunaku olwaleero biki ebiraga nti business yo ekuze. Ekisooka, increase in assets. Bw'oba byo assets z'okozesa mu mulimu gwo zeeyongedde, kino kiraga nti business yo ekuze. For example, osobola okuba oyina restaurant obadde ne firiji emu, naye olw'okuba bakasitoma beeyongedde n'oleeta firiji ey'okubiri, kino kiraga nti business yo ekuze. Lwaki? Kulokuwa olabye nti fridge emte kumala noleta fridge endala. Kino kitegeza ti business yo ebe ekuze. Ekirala kwe kubeera nga amagoba gokola geyongedde. Oyinza okuba oli hardware ng'obadde okola emitwalo 10 olunaku, naye bw'oyingira emitwalo 2 kiba kitegeeza business yo ekuze. Lwaki? Kitegeeza otandise okufuna bakasitoma ab'enjawulo, bakasitoma ab'embala, era kino kiragira ddala ti business yo ekuze. Ekirala kwe kubeera nga business efunye kye tuyita expansion. Business eyali mu Kampala wakati uyo uoka, neteka branch e Busega, nete nojitera branch e Masaka. Kino kiba kitegeeza nti business yo ekuze. Lwaki? Olw'okuba ofunye kye tuyita expansion. Buli w'ofuna expansion kiba kitegeeza amagoba g'okola gagenda kweyongera olw'okuba gava mu centers ez'enjawulo. Ekirala kwe kubeera nga abakozi b'okozesa beeyongedde. Kino kitegeeza nti serious businessman tasobola kwongera abakozi mu business ate nga takola. Kino kitegeeza nti buli waalaba nga abakasitoma beeyongedde, kiba kitegeeza alina okwongera ku bakozi. So kitegeeza nti buli w'oyongera abakozi ne beeyongera, obadde n'abakozi mu Kampala wakati naye nateeta otaddeyo branch e Masaka otaddeyo, kino kiba kitegeeza business yo ekula. Ekirala kwe kubeera nga abantu batandise okurecognizinga business yo nga bagamba oyagala spare parts genda we wakiseka ewa mwami Tom yalina spare omulungi. Kino kiba kitegeeza nti abantu bategedde business yo, era kino kiraga nti business egenda maaso. Ensonga endala kwe kubeera nga production ebintu by'ofulumya byeyongedde obungi. Oyinza okuba okola sabu wali okola sabuni ng'ofulumya emiti 10 buli lufulumya, naye ogenda okulaba otandise okufulumya emiti gya sabuni 12. Buli production bwe yeeyongera mu business kiba kitegeeza nti kati profits zigenda kweyongera, amagoba gagenda kweyongera, era kino kiragira ddala nti business yo egendera ddala mu maaso. Ensonga endala, ekiseera we kituuka ng'olina kye tuyita expansion of the market shares, nga abantu bettanira ogula shares mu business yo, baba bamaze kulaba nti business ekola. Kuba tewali musuubuzi mugezi ajja kuteeka ajja gula shares mu business gy'alaba ntegeeda maaso. Kino kitegeeza buli abantu we bettanira ogula shares mu business yo kiba kiraga nti business egenda maaso, era eva ku level emu ogenda ku level endala. Nkugamba subscribe on our YouTube channel ojja kufuna ideas nyingi nyo.